Naluanga Joweria atemera mu jobu ku lwabiri ngono mutuze ku kyalo kikajjo ekisangibwa mu munisipali ya Makindye Sabagabo ngono ali mu buyinike oluvannyuma lwa mabujjege abiri okumulwalako olumbo lutategerekeka oluvannyuma lw'okugatwalako ewaabwe w'omwami we. Omwana yali yansaba abaana ng'ayagala abalabirire nga yeewala buyambi bwampa ngalo nga tayagala kumpa ssente nga ntuula waka kulera baana ate nga sirina kyenfuna kuva gy'ali abaana ne mbamuwa. Naluanga agamba nti nga tannatwala baana be ewaabwe w'omusajja bali mu mbeera nnungi ddala nga kimwewuunyisa bano okulwala mu bbanga ettono ennyo. N'oli nga mulamu bulungi ng'akola emirimu gye kuba yali atuula ng'atandika kwavula bwe yalina emyezi mukaaga n'emyezi esatu abaana bonna nga bakyusa. Ona ategezeza nti waita ebanga tono nnyo omu ku benganda za bawe namukubira esimu ngono ye yamubaguliza ku mbeera y'abaana gye balimu era nga naye yasitukiramu kyokkanga kyamubuukako olw'embeera gye yasangamu abaana bano nga bali bulungi. Emyezi esatu egyayitawo ne wabaawo kojja wa bba wange eyankubira n'angamba abaana baabamusuulidde ŋŋende mbalabe bali bubi era ne ŋŋenda ne mbalaba ngabana bakovu nyo balwadde. Choka onagamba nti bwagezako okwogera nabo ludda lw'omusajja tafuna yadde obuyambi. Naye ate nowemba gamba nti abaana beetaaga genda mu kika baŋŋamba kimu nti tujja kulaba oba ebyo tebiyina makulu naye ng'abaana nze mbonaabona nabo tewali kye bampa wadde. Kati ono alaja nide yenna asobola okumukwasizaako okulaba ng'ataasa obulamu bw'abaana be. Era ati eyo yenna ng'alina obuyambi musaba kunnyamba nsobole okubeererawo abaana bange ne bwenfuna kye nkola kyokka nefuna kapito n'entandika okukola kuba sikyalina na kye mbaliisa. Tusobodde okwogerako ne Ssemujjo Ibrahimu taata w'abaana bano ku lukomo lw'essimu era nga bw'ati bw'atutegeezezza. Lubega Sadati Nabukenya Mebo Delta TV Amasukulum.